ono gwe tuli naye ye mutabani wa agambibwa okubeera mutabani wa Sizaman because DNA tezinnakolebwa. Sijja kugamba nti mutabani we. Sebo tusanso kulaba. Bulungi sebo. Amanya ne ddoboozi. Amanya gagenze Kayemba Andrew. Kayemba Andrew. Nsonga ki? Nsonga eriwo ya taata. Taata. Kubanze okuva mu buto nkuze mama agamba taata wange ye Kayemba Andrew Siza muyimbi. Siza ki? Sizaman. Ya. Muyimbi naye so omwana muto omanyi muto soka no itwala ne mukula kaitwali awo na mama nasoka na ntwalo wa jajjo gwasooka. Eyo batugobana kiro. Atugoba kiro na jajja agambe kimu tetusote mugulawo gate. Oyo Siza bawe yalina okukola ki? Okuleeta neno omwana. Eyo ne biggwa n'engenda awo tugenda era mama nanzizaayo ogwokubiri. Era twatuuka kiro ne tubeera awo jajja omukazi najja. Jajja omusajja yali aŋŋaanye okukola ki? Okuyingira. Jajja omukazi ye yamala okwegayirira. Yamala okwegayirira ne tuyingira era ne tufuna caayi ne tunaawako ne tugera buli ntwaka kati enkeera era nga okitegeera omusajja aba agaanye oba olina okukeera mukole ki? Muveewo. Kale twakeera tebayogera bingi bagamba olonga muli wa? Awo nga tuli wajjajja emukono. Batugamba ne bagamba maama omwana muzzeeyo taata we yalina okukola ki? Okumuleeta wano. Okumuleeta. Tuvaaho ne tugenda. Kati ogwalinga ogwokusatu. Kuba twali mu kyalo. Yaddala nga mu kyalo wantamye naye nga mu mutima njagala kukola ki? Kuvaayo. Ani yakutwalayo? Maama? Nampulira njagala bataata bamanyi ki owulya bulizi nti taata we ye gundi. Taata we ye superstar. Ye superstar owulya bulizi. Ogamba nti ne mugamba yakudde taata. Era bwe yansitula yaneetwa wajjajja mukono. Wajjajja omukono twatuuka lwali lwe saa nga 9 10. Twatuuka bonna tebaliwo nga waliwo omukozi nakano waliwo akawala kasenga abasenga kebakola ki? Kebamanyi nga muzzukulu waabwe kusabe kuba kebabeerako ki? Kebabeera nako. Ne tutuuka awo mama nakubira gundi yasooka nakubira wajjajja enamba nga teriiko ye ng'obudde bumulesa alina okuddayo wa Embaale nandeka nanga bajunior wano ewammwe kiki jajja olwatuuka jajja omusajja yatuuka n'abuuza ono ani? Osogamba tandabangako osogamba gwe ogusoose buuza ono ani amuleese ne bagamba omukazi n'amugamba omukozi yamugamba waliwo omukazi amuleese n'agamba ono omwana wa wano biki jajja omukazi kuba baali bayogeddere maama jajja omukazi kwe kukola ki? Kwe kumunyonyola. Kwe kukomawo era twamulinda kiro n'akomawo. N'alyoka amunnyonnyola n'azikiriza obeerawo ate nga nabeerawo nti nabeerawo ku lwa jjajja omukazi kwaka akaseera nti yakola ki? Yakubeezaawo. Yansapootinga naye buli kale nakolangamu ku nsobi oba nkozeemu kasango jjajja omusajja kuba akulangira wano si wammwe oba olina kabbi biki nga omanyi omusajja alina engeri gy'annangira. Wabba ssente za jjajjaawo kijjajjaawo naye era kyamutabula. Lwaki wabba ssente za jjajjaawo? Kati ekyo ekya ssente awo nange ekyo mbadde nkujjira ekya ssente kubanze omusajja kituufu yantulugunya. Jjajja omusajja kino kirumamu nkyogera straight ye yantulugunya yantukesa ne bintama n'enninya waggulu ku ttuku mategulaga ttooyi n'entuula eyo nga ndowooza mukama ki nayimuwe nalowooza ngenda nekwata ebintu byange kino sigera kuliiba. Nagenda mu nsawo ya jjajja najjamu emitwalo gyali 10 egyali egya transport era we natambula nalinnyirawo engeri gye nali omudo nalina kuba nalina emyaka 13 awo oli yanzijjako emitwalo gyali egi okunzijja emukono okuntuusa mu kibuga naye nga nfa kimu
kujja wantu wampa ddembe kuba kituufu eriwe ewaffe bandaze mama ndaze era nange nayagala otuukayo naye ate sifunayo mirembe kati we natuuka ate waneeno wanene ebwayise ate step daddy wange ngamba mama oyo yakola ki yagenda e Rwanda ate nga mama ali Rwanda wa jjajja yali yafumbirwa yali alina step daddy wange era yankuziza okutuuka naano ki wendi nga yagenda e Rwanda wa jjajja amuzaala jjajja omukazi kanzira muzikubonaabona kati nenvaawo taata nangamba naye baki genda embala ogira obeereyo kuba ne batoobo gye bali netugenda kuba abato yabalekayo netugenda nabeereyo emyaka gyali nabaddeyo emyaka gyabadde ena nga ndiyo nasooka wulirako naye nakatuuka nti ku kaalo nibagamba jjona twakulabyeko ku TV ningamba bannaaye mwalabyeko ku TV ate nakoze mutawo gibagamba nti wabba miliyoni basobola nga miliyoni emu nga naye mwamanyira mmwe kuba nze mmanyi nti saakola ki saazibba kwezo sente zeboogera ku myaka gye naliko bandintugidde na mu takisi abandintolazi sente zaali nnyingi ezo ze baayogera sente zaali nnyingi omwana w'emyaka kyenkana 13 okubanga obbye miliyoni emu emitwalo 9 ezo ze boogera kintu ekyo kyekikyanuma paka kati era njagala taata waabanzi antutte nti kituufu it's my family njagala mbabuuze egyo miliyoni emu emitwalo 9 gyava kuba nasoma waliwo kyali wange bamuyita ekita kyali wa maama we yali asoma nakaputambi nkalina muneeno we yali asoma amawulire okugundi eno poliisi gye yakola tebateekayo gundi tebawanika baluwa nti baba bannoonya nti omwana abuze bawandiika ne banoonya nti banoonya mubbi nga bali bajjajjaabo nga be banoonya omubbi nate nga nino mu statement bagamba omwana akomewo tugende ku ddeeni ebiki ebya sente sifaayo ngamba ate kati ate kugundi naye mawulire nga bagamba nabbye miliyoni abamu basooka ne bagamba miliyoni emu ate baddamu ne bagamba miliyoni emu emitwalo 9 singa nabagamba nti nagibba kugina emyaka gye ndiko nanigambye nti awo okyali kidi okulagira okulaga waneeno nti kyali muto kamu 9 natukange eno baganda bange aboli step daddy bangamba naye tubaale tumanyi watugulidde ne ku piki ne mbagamba ate kuki sente ziriwa tibagamba mawulire nabbye wabyemu 9 kati nze era ebyo byonna we binaggwa nze kuba nze kyamaanyi ebyaddala kumanya waawe banziika kuba ffe tuli bavubuka tutambula oyinza ofunisa ekyo kituufu kibeerawo oyinza ofunisa omwana abende olubuto kale for example omuzadde n'akola ki n'afa mba muziikawa oba nze we mba nfudde banziikawa kati laba emyaka gye nalimu ng'okyali kaana kati nkyali mwana muto si 10 oba gyali myaka 12 13 so kati taata oddamu ddi omumiitingako ya taata kati ne taata okuddamu okwogera naye mugino emyaka gye ndimu Master Parrot ate naye we yali ampa ennamba ye yaŋŋamba tomugamba nti nze yakoze eki nze akuwadde ennamba kuba agenda kunnyiigira bino ebiseera bye yakomeddewo mu Uganda n'alyoka addayo bamalayo era akomewo ngamba agenda kunnyiigira naye tomugamba nensirika twalina maama namusirikira mu message kasi ategeera nti ku simu ya maama ye maama neyeeyita manager nze manager kibiki maama namugamba oyagala nkwonoonera erinnya lyo biki omwana biki newogera awo esigadde saabitegeera kati nga nange bampa ennamba musindikira mugamba taata ayogera nti agamba sinze siza nze ndi manager we siza ali bweru ayogera ebintu ogamba nti namugamba namukubamu ene mugamba nti bagenda kutwalika ku mawulire ku TV bamanye nti nno ki tulabirira muntu wano nagamba ebyo mwabamanyi mwaba mugenda ku TV wamugana nze mbagambye sinze siza oba mwakuba ku nkyamu enamba ennyini mukwano gw'enfanfe yeyagimpa Master Parrot yeyagimpa era n'ennamba yenjirina
kwaiseyo nalina ya bundi yabuchama wokumanya yadda kituufu naye njayo olaba taata sigenda kukulimba kino eno nali mbeera Kiteezi waliwo ajati eyankuza navanga nasooka nenva Ekiteezi nenumba nagenda ku fire base nga njapulya mumutima muli njagala bataata ekitegeera ngenda ku fire base netukawo nembanyunyiramu ne bantwala owa manager oyo manager wa Dax Vibes oyo ayina ebbaala awo mu maaso manager John manager John natuka nemunyonyolezo nangamba gwe toli mwana wa Siza nti lwaki yangamba lwono omusajja yafa yayimba ne Chameleone yani banyanga ne Bobby Wine weza ngamba gwe ofaanana Weatherman nyimirira wikimu temugamba bannaye ne bagamba mukufaanana si Luganda ng'ofaanana Weatherman nange njala kigamba kati nakubira nawe nempa maama ennamba ye namukubira n'alyoka amunyunya buli gwe yamubuuzanga ng'amumanyi mama nakubira manager John nakubira mami we nga buli gwamugamba amumanyi n'alyoka akola ki akakasa n'agenda mu fayiro kuba walina gye yakuba essimu eyo nebagamba nti Siza yasemba mwaka kyokubeera ku fire base bakera bipapula muba myaka 2 emabega wenagenderayo okubeera memba mu fire base myaka 2 ngati mama nga mweja gye bakebedde ng'agwawo mweyo time yali Siza akyaliwo mweyo time myaka 2 era yayinza okuba yali akyaliwo myaka 2 kati nova ku fire base nga tofunye answer nava ku fire base nga sifunye answer nengenda ate kyakola kina manager John gwoyogerako no kyali wange wanabyegaana oyo alina ebbaala mu maaso ga fire base oyo manager John wanonge waja kiwana afumbe anzo nkubira ensimu nga oba naki ndijja nenkutuuka wa kinditambuzaawo ebigere kala neegaane nga ndabyeko manager John okay kwe yeyangoba n'okungoba nagamba gende wako obudde bukoze eki bugenze kuba olako yali oba yalira ku mani ng'avaana kusuubula ng'ava suubula mwenge kati taata omuddamu mukubira because taata ajja Kampala taata atera obbeeramu ku TikTok totera mulengera era mulaba era ne ku akaunti yange empya gye nadde n'akakola ge baadde basinga okundeetera ng'ali ne kabanisima bakabukusi baani nga mundeetera nera newokuba ku ssimu ye akwegaana agamba nti sinze gundi kati gwe kikyoyagala because sinategeera gwe kikyoyagala ng'omwana nze kyenjagala kunyanyula kale ekituufu kundaga kika wasala zino ninga atayina kika anti already wajjajja wabeerayo nti nabeerayokko naye ate tebamumanyi mu butongole nga mwana kitegeeza taata yalina okunsula nga nze wennaasitula omwana nti for example nzadde ne mutwalira Siza ne mugamba taata yono omwana tumutuume ki okay gwoyagala Siza man akwanjulewa nze kasita ntwala mu kika oba ayagala DNA alina ssente nga ntwala ku DNA tunula mu kamera awo nga ntwala ku DNA oli ready for DNA ndi ready nnyo omuwange yasalawo n'agamba nti oyo kitaawo ye maama agamba oyo kitaawo ekitange nawe ogumidde ku ki ku maama kuba omuzadde takola nsobi kyekyemanyi ogumidde ku maama wo omidde ku maama gyakutwala gy'osonga wakusongera Siza yewaka Siza ajja basaba DNA nga tugimuwa n'erinnya lye oli ready temudduka mu kamera nga ki ekinzibusa mu kamera nze bamala okukola ki okundaga nti oli ekitange gwe tolina nawe gw'obanja mulala gw'obanjani era maama mugambirawo ntwala kirungi newajjajja bamala okundabako kati alina kuntwalawo mu butongole nagamba nti taata ono kituufu kiriwo ekiti newekiti tolina gye weetwala sirina gye neetwala osobola kgenda nenda step dadi wange nemugamba naye taata kiriwo ekiti newekiti bwaba nga akirina akatini ako kaba alina n'akampa kuba kati yaliwo ngaki gwesobola okuyimirira mugamba ngamba taata kiriwo ekiti newekiti kyolaba ebyo ddala mwagala nnyo Siza step dadi wange ye mwagala nnyo step dad yakuba yankuziza okuba nga nkyali iti
kati bino bya kwambaza kusoma kulya ani abadde ateekamu kuba mpuliramu abadde azisindikanga taatawo okutaayo okubadde olunaku lwe nasemba okulya ku sente za taata buli lunaku lwe yasindikira maama ebifaananyi by'omuzungu bitya ebiseera oba yali 2017 yasindikira ebifaananyi by'oyo omukazi omuzungu yazaalamu akaana akawala. ani yasindika taata yalisindikira maama bayo okulumya kati maama yali ateekamu password mu ssimu kumbe nze wabeera ali eri ng'ati oteekamu ndaba ngera ngenda mugundi ya taata nendaba yasooka n'asindika ekifaananyi mukazi ng'ali lubuto naddamu n'asindika nga bakava muki ng'era bali bonna basatu n'omwana waakwo. buli lunaku lwe walya kemba kulya ku ssente wenakomo ziryako ogwo omwaka mwennyini we yasindika ebifaananyi yalina biseera nga kale byonna byonna byokusindika ebifaananyi tebinnabeerawo mu mwaka ogwo mwennyini nnyini mu nnaku enkulu yali akusindikiriza ki nnaku nkulu nze sijjagenda kukulira kino eno olaba wenakyalirayo taata kyo kituufu njagala ndage buli kimwe biseero nali nkyali muto katuli awo bwayisaawo nalwala yaddala nalwala kuba nalunaku ndujjukira era ne bakulu bange abaana bwe bazadde mu step daddy wange bakyogera nalwala ne lodi bamukubira essimu bamugamba omwana mulwadde ate ali bubi asindika gumu kitundu ogwa dola ogwa pound ogwe Uganda ogwa Museveni gumu kitundu nawe naliyo mukono ezo sente zemmanyi ze nali mpuliddeko nti taata asindikidde maama nezaali we twali mu kyalo ez'ennaku enkulu gumu kitundu ng'oli mulwadde ali mulwadde wa eseeyo naye sibitegeera fiiti era nawulira mbu paloti master paloti nangi olwo omukazi waliwo n'omuligo omulala gwe sitaategeera awo beba omwana wa bukyali waffe akolaki afa beba mu rescue kati okusoma kukubadde kutyakko okusoma byo awo era okimanyi bageto oli tetuba fiiti ndo okulidde mu geto okusoma oba omanyi kuba kwambirigo kuba kulinako bakwambirigo oba olina okuyiiya ekyokulya olina okukola ki wadde abazadde tubeera nabo era nawe olina okweyiyizaawo ng'omuntu si buli kimu nti kati engeri gye tuli mu mbeera embi tetuli nti baplanned kid era agenda buli kimu nsaba omuzadde oba olina okuyiribamukko nga ggwe omuntu kati muli gwe weewulira ddala kuba wawula omwana gwe bagamba nange ne taata nange simwewulira bulungi kati gwe weewulira olina kyomufaananako kubanga wotuukira n'ogamba tugende ku DNA kiri kitya gwe kikyowulira muli ng'omwana olowooza taatawo ekyo kyokuba taata kyo tokola era nga tugenze ku musaayi nze situdde kukola era situdde kukola era gw'omwewulira olina kalakita ze nze nina kalakita ze ogamba taatawo waliwo eyajjaawo neyeesiba kaye wizido nagamba simanyi kaye wanzaala kaye wanzaala kakati tetwagala abo bakaye sitayiro siza gwe muli gwogamba maama yakusongerako siza maani right maama nti yakuba point entuufu nagamba oyo ekitaawo gwe tolina gyolawa sirina gyendaga ekyo era waba gyali abamanyi nti asuubira nti nina gyendaga aba atidde katunula mu kamera omusabe kyoyagala taata senga nze mutabanyi we kyensaba ekyamaanyi ekiriwo ng'ekyamaanyi ku saidi yange kuba seetaaga bingi nkusaba osituke gwe mwennyini ojje ontwale mu kika kyangondya onnyanjule mugundi ogambe jjajja omusajja kuba jjajja omusajja bwe buzibu yadda jjajja omusajja bwe buzibu ye problem era yagamba n'okugamba genda oletaani taata genda olete taata kati sebo njagala onsitule ontwale owa jjajja omusajja ekyo kyenfanze nganze kika kumanya ne banziika kuba mukono oyinza okugamba nti mukono oyo kituufu we batuzaala naye ate nga si we batuziika kati baganda abo musiza maani obalabako manyiko omu muzungu yekka era gwe nawako mu bifaananyi era ne wajajja emukono musimu yajajja omusajja bifaananyi byoyo omuwala byalimu era
waliwo akawala ke nasanga yako akaana kasenga akaita Abigail ke kabindagano binda tolaba muganda wo uno mama wo situaka y'omulabako aba mama wo muto olonkoba muwulirako kale ku history ani bakola embaga asimanye embaga nga zakuyingira na ssente byokka mbiwulya bulizi mu history ebya situaka mbiwulya bulizi. Okay. So kati oli muyimbi oli kiggwe ababa sirina kyendi siri muyimbi bamwana kitufu era asijja kulima negombako okuyimba ninga nkulabanga akuba tokubamu okuba ki music tobadde omanyi kuba kiseko okyali mwana muto oba okuba ki sebo oba okuba music nze ngamba kuba music okubamu okuba music ye kyekitufu ye mu kyekitufu sijja kulima muli mutima kyo nkyagala kyokugamba nti naye muli omutima kitufu lwendowooza ku taata ate oli towulidde taata we yekka nti yakoze kino nti serebu owulidde ne baserebu bangi omutima gubeera serebu ogwagala bw'obeera gwe obe nti taatawo oba tugeze nti taatawo owulira nti taatawo gundi taatawo mutemu ate ogenda owulira n'abalala bangi bagamba batemu osobola okukkiriza obeera omutemu taata kyakola okibeere kati nze kituufu okubeera serebuko kituufu nyinza okuba nga kwegomba naye kyentya byebyo byebimu ebyo okujja nti bagamba baserebu beeyisawe bati kati lwaki mwazze mawulire ekyasinza otujjayo ekyamakulu nze kyemmanyi ekyasinza otujjayo siza kuntwala kundaga kika kyange nze kino sigera kukulimba nze yadda siza gyoli yonna yonna sirina kyenkwetaagako nti seetaaga ssente zo seetaaga ki nenze njagala kika kuba ne step daddy wange gwe nnina buli kimu akatini kalina akantuusa yaswagera ne mukabya ne mugamba naye taata kiriwo ekiti newe kiri n'atakwatawo kyakoze eki kyakutte sente zikolebwa abantu nange mukama alimpa sente ndikola nenkola ki ndabirira maama wange ne step daddy wange nze kinene ekyamaanyi kyekyo kyoyagala kundaga kika kyange ekituufu antwale mu kika nnyanjule bamanye nti ki omwana waffe naye gyali nemba nga sibaliimu nti olekeza mpo naye obanga waliwo ekiguddewo ewaka basobola okunkuya akasimu nebagamba alina ekiriwo ekiti newekiti jjajjaawo alwadde wema osobola obeerawo n'obeerawo kati okola biki kola esaawa zino salero oba oli geto yuti ogira bugizi era kituufu kuzize gwe nkola pambana kuba yeddala life teri fiiti life yo teri fiiti newadde era teri fiiti naye tujja girwanako ne kati kola nnyo kubanga kati ensi weeri omwavu ayagalwani nyina so kati olina kukola provinga nsi abalala ne bakunoonya kuba kati obulamu bw'ensi kati webitambula okola ennyo ne weeprovinga kubanga bageto yuti nze kyemmanyi bakimeekinga okitegeera abantu bonna babadde mwene embeera gy'olimu bakimeekinze okitegeera so ate ne baprovinga eggwanga ate abantu ne bamala ne babapiikinga mu maaso eyo so kati essaawa zino bwebibanga biganye kati kola teekawo embeera okole bajja kunoonya okitegeera mwana maama naye nga bwetyo bwe tubadde ne muganda wange Kayemba yagamba mutabani wa Sizamaani yagamba mutabani wa Sizamaani ye nga ye mbu era ali ready for DNA. Are you ready for DNA? Nze ndi ready akaseera neziba ssaawa zino taata n'agamba tugende neziba ssaawa zino neoba butikitiki waneno nga tebaako wadde buna tugende basi so bwe kityo bwe kiri tetugenda kusukkawo bannange tulabagane next time sima wenayo omuzukulu wa Siza wenayo omukyala oba oli singo sirina mukyala wandi muwaddeyo akazzukulu
andi kati alina tusooka tulaga kika alaga ekika tumulaga ishi watulaga ekika nga tumulaga omuzzukulu nti yashi walwawo buli otulaga ekika mufuula jjajja nga tamanyi era asobola okubanga nga jjajja kati naye abalage wabateeka alaga wakati chain egenda ekula era balina okukula chain oli agenda banja ggwe nga naawe obanjani ati kati obanja aliwo okuzaayo gwe bakulaze ti omanyi kati ebintu bya Uganda kati kyebakulaze kyogumirako kati gwogamba Sizamani yetaatawo kyekyo. So bwana Siza, omuntu ono oba omumanyi please jangu, bw'oba tomumanyi era jangu ogambe ensi banoonya masannyalaze naye sijja gabawa, banoonya kunsuula, baagala kwambuka, nze nabata, be bamanyi badiringe ne paloti oyo alayika ekintu kyabwe yakirimu. So jangu okiryalinge ekintu bwe kibadde, tetugenda banaye kusukkawo, tulabagane next time.